Mumbozi ya feyo kuigiriza mateka, tukutute wamu na mateka mkwenye njimuada, akunyonyole kubikwata ku koti enkuru jite High Court. Koti enkuru, ekuru la principal judge elanga mchisera chino, owa Uganda, yeyoro kamu wa mwine. Koti eno, elimwe biwa yebienja ulo, okusinze ila kubika vyo misange jitu alibuwa yu. Elaba chukula mateka, no sanga nipatika mu division, nge ya family, division ya criminal, division ya commercial, obe misango jebio busubuzi, division ya family, songa zamaka, division ya civil oba abantu abakonaganye ne banabwe division ya criminal misango ya ibonerezo but all in all abalamuzi ababera mu High Court babera abalamuzi betwita abalamuzi ba court yenkuru abayisibwa ekitiibwa ekya judge Mwada agamba mubera tomatide na nsalo ya court yento osobola okudukira mu court yenkuru newe kubira enduru nga tewanaita naku 14 buli kitundu kyeggwanga kiina court yenkuru era nga zino zikulirwa omulamuzi gwe bayita resident judge era wansi we nabayo nayo court wansi zaddukanya ezibamu abalamuzi ab'eddaala erisooka n'eryokubiri grade 1 ne grade 2 era kikulu nnyo okumanya omusango ekitundu bwe guli kita geographical jurisdiction oba obuyinza obw'ekitundu Mwadagama, tikoti enkuru, ehulirize misange minene, oba ebintu ebibadirirwamu obukadde atano n'okudda waguru. Kirungi bw'obeera owaayo obujulizi mu kooti, n'oyogera mpola ne kisobozesa omulamuzi okuwandiika, oba okulikoodinga nga nebyoyogera, babiwuliriza bulungi. But all in all, abalamuzi ababeera mu High Court, babeera abalamuzi, betwita abalamuzi ba kooti enkuru, abayisibwa ekitiibwa ekya judge. Era oba judge. Agamba nti omulamuzi kyayogera, oba kyawandiika. Chibaita ensala ya koti, ilanga chino chiba chukuru nyo. Mumbozi ya fedako, tugenda kulaga, ejemu kumirimu ja koti ya nkuru, omuli, okufuna obuvuna anjizibwa kumari yomu genzi, jite little of administration. Ndi Sulaimani Mutebi, Kulabukede TV.